lifestyle amanya nze sigawa mulishidi. Programu ya feyarero ndoza mujirabye. Yabyansi je byagwera. Omukuru oyo mubiru angera kosa nensubuga noli yajja oluvannyuma sewanyana. Mu kiseera kino eno tusobodde okubanga tusifundikira ensonga zaabwe. Ensonga zibadde kuki? Ensonga nasivu nga tonaba gweyanjula. Ensonga eri mu ddiiro mubiru amawano. Twajja ne tukyogerako waniino. Naye mu kiseera kino eno kibadde kikyuseemukko. Kikyuse kitya? Nti omwana yajja ansubuga yeegatta ne mubiru nga bwe bafaananye endowooza. Tebatuwana mukisa kuddayo ku DNA nti tubakole ki? Tubakebeze. Ye yekyangirawo n'agamba DNA tetwetaaga genda kasolesaani muganda wange. Bwe bityo nze ne mbijjamu engalo. Kati mbandi awo ne nfuna omusajja sewanyana n'agamba yaayagala ssente ze. Era omusajja abanja akakadde. Briefly, weyanjule. Sewanyana abadde boyfriend ng'ateekamu akasente n'engata. Nedda anti bw'otunuulira mu mbeera z'abaana ababiri ziraga nti mu butuufu omukulu oyo mu biru yayitaganya muko yenna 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 kusemberera bali mu Europe, Denmark, na nsi yonna kutwalizwa, na bali mu Africa, kwa sana mu Uganda, abuli omu situli ya sinzi, na mwe wali nyo kuwa na kutuwa, zasa lina sinu. Na ye, wada mwuri shiti, abasajja, tuige chintu chimu, nti wawanga oina choya galo kwetu sako, china chichituwala. Wabu ya gana moto, wala sento kulechi. Ogule moto. Ubu yagala nyumba, uwino kusoka okole seto ogule wogendo jizimba, omalozi. Owa ogule nyumba ekoze eki. Cheza cheta kisa. Ate kye bagamba nti gundi wa mukisa yaronze chapa manyage. Ate ndi wa mukisa. Bintu bya mukisa chikola. Naye no mukisa ogwo busanga yekoze eki. Yerwanye. Yetegese ya yerwanako. No ya chironda mu manyage. Abu munaye yakola ogwo kutambula. Katonda namusasirire. Okay. Toyiza kuwonde kubera mu nju no chirondamu. Kakati ebisele bisinga kwesa nga basajja ffe kubanga bakyala tekitera kubeerawo okwana kitera kubeera ku basajja n'okwadde nabe ennaku zino baakala si bangu bakwanira ddala nakulakupoloota ekijja ne kijja ate ekitali kibi ekikinaako obuzibu omukazi okwana omusajja naye olw'okuba nti abasajja tulina embeera eyo nti ffe abatera oba ffe ebiseera ebisinga abakwana abantu bakwana mu mbeera ez'enjawulo waliwo abantu abakwana nga bakozesa bigambo byabwe. Nayogera okugumirwa ebigambo oli wapiikinga ekikwatirako. Naye waba abantu abakwana ng'akwanisa bikolwa. Nakola kino, nakola ki, nayambako ono, nakola ki, naye omukazi n'amutegulira. Ne wabawo abakwana ng'akwanisa ssente ng'alinga buleki obuguzi. Naye ng'akwana nakyosesa akwana muntu amusikiriza jje gy'ali naye ng'amusikiriza naki na ssente. Singa nti aba amugula kubanga okugula tukimanyi gye bagula bamanyi onaye wakyambayoko. Obanga omuntu oli gwasikiriza nga kyasobola omusikiriza nakyo kyokka nga togenda mugamba bigambo tolina kyoyina mukolera ng'olina musikiriza naki na nsimbi. Of course omuntu yenna okwana omuntu olina okumanya kikyayagala oba ki kyoyinza omutegula nakyo oba omusikiriza. Mubimanyi obimanyi bulungi wali okwanyiko ate si omusima biri obimanyi era byennyumya obimanyi bulungi nnyo era wali okwanyiko. Bomanyo bakwana nakyo bana kicho nakikiri. Kakati negoyine era bakwana mukwana. Kakati wungamba nti nze nali nkwana omuwala oba nali boyfriend w'omuwala oba nali bawe nga muwe kyemisana ekyeggulu oba nga muliisa oba nga mutwala out
wanga muweze mviri ne mtu ukane mchankarana nujoba njesete zi walioteka umukazi chezo ulikeji chamu kuchu andi yetu mwanji sa senti tewa mkombia nga mkamu nta mungu msaji ale mesa nechila la mwiru na yari ya kuzino senti atenga ate amadiza na mwile mesa yes echo chive lao ochimanyi nti wali omuntu nga kuwa na umukazi emyaka ebiri jebali nyinga tamusebira nko ya dumu kwata munga lugumu kwa mchifuba jebali ba emyaka ebiri okay ato musaji wabaya gado omukazi asono mweto olole emyaka etano etano gumwe biye sato ene etano wabula nga alinda lwali mufuna ebenda kuzino baziri zonna anti asoro muli nda nayenga naye naye no jatambulira anti checho yaba tishikanti abantu nuli dono wabula gamu omukazi wendi mufuna wedi yinabira ngate zo kati okumya se wanje na agumwikirize aleme akasenda akave uliriza nebe byogera kya basanja bagaga anti chegamba mavu watadde wayagala kati wategere myaka 5 tuluza anti abantu de butuzi abayira chakola chi chataiza chagoba waliwo musajja nga so kunyo mukaze chimsana ne byamukolya transport omwaka mulamba ne rwacho egera waliyo musajja nyakalo yokalifa ababi jebali chechiriwo na wizo kuwe nacho bakora ko chota sawu nyamba njagalo government nze nalinko zakobwe ndize nalinko zakobwe kuba myaka 5 joyogerako ndi waliyo waliyo mu 10 bayizo baba bibi obomu kati njagala kuchintu njagala kuchintu nga chigendera mu majority ati so si minority kati kankubulire kati majority yenu kati yelejo kwenda ku minority te myaka 5 obwe 10 obwe 3 oli mchala nazalo mwana asoko okubiringa chamwe gomba iranga chamwagala nazalo okusa nga mufumbe lijali nga mufumbe nenga ga tuma kulembeza France omuchalo yo niwe nimufuna okay nga chechirubirwa ati e minority kale bwe chitute nenga tena ubanji kakati majority yenu abera nga yegwanizo omwalo omukazi namupokere ebiri esatu bali chemisale chekuru mpa transport ndizibe ebiri namalo mwaka mulamba gabachi aliyo mbere iyo ona aliyawa akita kulebeta alebeta nengoli wa muzanya kali wa muzanya kali wa musabazi wa musabaziri ogendo gatagate simbizo yo mtu za tademo mwako mulabo myezi omukaka namazo ali bitwala 5 bakakate kachi kasindi ati waluwa abantu ngapote bebu yasendeza gasola nokwanga asusamu kakati mu mbere iyo tisendeza za batademo echa mazima oba toli mukola investment echi chetulilo kumanya ndio batokola investment ndio jakungula je bukola chi investment wazikola mu business ndi nteka mu nteka mneja tu kankolechi ngongole kanamanya nasi kakade saa wenu ubanga kugogesa zo kwana mukazi ngosazo mukwanisa sente mitwalo ja 2 3 na 5 nobo bukade 5 ngatake de cha kusokola sente mu sound team zizino zilete ubanga kutade kugani point it zilete toba njanga sente mukazi zali de ngagozi kutemu sawu nasifa otandi sebedani mugula nti abagaga babikutumye no abavu obavuddemu kati ato mwavu goli kusaide erindala nasifu waberawo omuntu atola ku bukadde 10 nakugula kama ka milioni 2 ngacha ine 8 tuogera ku muntu ono abaji kulinda ekalaji Nasifu tuogera ku muntu ono nawe njagala nzile mwejo emondo ka milioni 2 abaji kulinda ekalaji abaji kulinda nga yagala omwagalo oba mwana labayo ye investment jaji kati sawe tuogera ku muntu tuogera ku muntu eyerekereza natalia eyerekereza natanywa nabanji wa land road nenga akutusizako kwe gamba bina ebintu okugaba bivalinga wali wa kuwanga alina Shegeena nawe abera oneyerekereza naga zika sobenja kati oneyerekereza in most cases abaru skins abaru neyekubejawo chitufu abaru sinaga mambutufu bulichimu ebirowozo bye ne future ye na bulichimu nashiteka ku obanda chimanyi ti bulichimu tuchobanga oguze mubachi okoyesa sente kisara kisara naye nange nasifu enkubuliza mu songe eno gota yagale gota afumbibe lwaki tomuganirawo okola ki katika nkubulire uliriza waliwo ngana za mirundi mingi era ze nyigira nya bakazi abavuma abasajja mbuchi musajja kwanye nomvuma nomuwolo kuboza nomuteka wali bali nomwe mulalo mwe bavumi kati lwaki nda kwana kwana lwaki ogendo kwana kwa eh kati si za chitamu
wanzi siri mugundi ezo. Mugwani kwani. Kasto funo na mwezi kunongo mtango funo mulala. Bibye, kaze chango chimani. Okay. Ida bibye ugira kati mani, wawizo kuwa wawizo ugira kwa. Neka nchenjo ugira kwa, nti, omuntu kuli wavayo, na manyanti ye mugwani. Eh? Ida wale kukula chini. Okuteka. Okuteka. Atesu wichari kama toza jachifu namu. Ida chiliche gamiti, abakaza abamu mbanyi gilo kufumo mtu. Okuwa kufuma waji. Wacha msidu wali. Enganda nyingi. Enganda nyingi. Ane ya abamu gani? Amwale soni, amwale fo. Waliwa kusiri kili omutu. Eee. Eyo na yunga ane. Atu wasiri kila gamati ya umukazi kastasi. Waliwa omutu omufu la mkwa nuku. Hmm. Eyo na yunga ane. Kwa kuwanti abamu wamu ya teba kaluri. Ate huo omutu ya subi. Omutu. Subi likoma. Sema tu kaneli guao. Sakali dida ku. Tuba dema mkwana. Emi ya keji. Emi. Okwa kusatu baku ofumbi dua. Inange suwi licha ndia. Ati ya berao na agamba mbutufo mkazo na maride visira. Eee. Ochimani ti osoro berao unofune ndo oza. Noro oza ti omkazo na alize mugambe ko. Eee. Eee. Ae wakazi bachimani. Katika gambi. Njengane katika gambi osoro kusiri jili omutu. Osoro kumufula mkwano ko. Osoro mwenye nyole chitu ufu. Lakuwa kazi nti teba mani kunyonyola nti osoro gambo osoro musirikira na mayanta kazi nzo kuba kazi ne nasiri oyogera kuba kazi abasangi zino nomufula mukwano ko obabedda ne mubeda unga munyunya nasipa abasangi zino babedda anti kubulira nomunyonyola mugamba omukwana ekimanyi omukwana era nkulaba nebigambo biwulira ne nyino musajja yete jakola ki kusoboka ekyo kirala ne baba we kirala nomugamba stop it tuchidamu Nayo chimanyi nayo chimanyi abasajja bayina ngombe gamba nti omukazi takiriza awo ate baba mochifurukwa yawa ya galasi nzoli obukodyo na amanyi oshegera wamanya nti oli kati nganzi asoga mba mukazi wo weche kisajja tajja chagala kubanga ze kisinga akanyama kisinga sene na buli kimu kanchi mutwaleko kale kati kitegeza nti buli muntu Chosi kachokolaji. Chokungula. Tikuhulu wazaa titibaba mchifuogwa. Ana wofu se chifuogwa. Kati njagala onjagala ono se wanyana. Kakati. Muchamo kubanja akasete. Wanyana tubanja. Toina na chungiza kuogira kumusonge. Ubanja aji. Nasefu sende. Ufosti yu kusika sende zo musawazi. Wachi ye. Titibaba mwabiyari ya gara. Kakubuzi. Wizo kuwa leo kwanye kwanye ko. Mulisene je waleo mkazi ujewo mkazi wajibala. Nafuna chenari njagala. Wajibala. Nalisiwa nene. Waliogula. Hali nafuna anga chenari njagala. Waliogula. Nalisigula. Chogamba. Singa cha haba hao. Olina hata kuwa che waleo ya galo. Wani utachifuna. Waliwanjiza. Siso wala kubanja. Basi. Kubanga. Enjendela ya ndara kuyase wanyana. Chichemade mkuno nyamu. Toso wala kubanja. Kubanga chobanja na tuchina kuli siti. Tuchina kuonda gano. Ola chikola mukwano era chovala bagamba ati abantu abali mukwano tibawa kujulisa kati go wagira mawano agaji ati woyugira kintu kya mawano mpulirane nako kubanga echaletero no kubanja akasente ke singa omukazi ono yali ali akasente oli abulungi nyo nga akasente wakali akale ne muganda we ejo kitegerekeka naye zimukuzonga lwaki yabanja nyaka kadde kaka akamu yali yejjusa kubona gwayita ngomuko na mwase na mwabuchi mushitegera atengo omuko yeye yavane chi yazimwanga mali yeye yali azimwanga manyimu ko ngani yeye yali azimwanga bayuli mukodomi we ngani anga yeye nga yeye boyfriend wo muwala nga mayita azwa mukodomi we bizu bya tugenda okusangira zibisese nga banjo kiranga baba bachali banga baso okumpu okulya byenjogera si kumpuliriramu nayo okulya byenjogera ne bafuna mu ekyo okuyiga legalize your marriage Mbwe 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 mbwe. Busobozi. Tawali busobozi mwetani. Busobozi. Nasifu. Tawali. Okuwa wa kusobozi wala sende. Tawali busobozi mwetani. Eka tiputu futeri mbaga antono. Okuwa kwe kufumbi. Ati mngama kutini yaba no. No. Teri mbaga antono. No kukatibwa. Nga wala wakuwa. No kukatibwa kubela wwe kutio. Anya kulimbe. Nasifu. Uliriza. Kali chwale. No. Uliriza. Teri mtu wakenda kukatibwa. Uliriza. Na teba maza kuchara na kuandula. Uliriza. The moment we mugenda mu church ne baba gata that moment yeyo aba father musumba chona chechiba na baba gata ne mukola bazita divorce ebira hilo ebira hilo
yembaga kwekugatibwa ye bwe mufumbo nasifu akoko kaka nasifu okugatibwa kunonga tekuna bawo okugatibwa kunonga tekuna bawo waliwo emitendere ebiri waliwo okukyala akasente kabale nokwanja embaga katika kubina ebintu bye mufude bya ebyo bya ebyo kweraga nokwanzira kweraga atuliriza ekyo kikole mwaina uwatoina tochikola era siteka eteka lili nti bakuwoye eteka lili nti bakugase byebyuka bibikola obufumbo obutukufu esawe moment kitegeeza kwataata bichibyo nna no chichiba mukukanya kubanga we bakuwowa uliriza uliriza banameze songa zono sizirimu tochiba mwela zikali awagira obutayanjula uliriza chigamba chichi okenda kuwowe bwanga temuna bachala sigamba chichi mwanje mbamu ino busobozi naiwe mbate mwina busobozi ati tisua kubeina kale bagamba ati siko bachale bagamba no. Bachale wechibate chisoba kachileke wabuza obusobozi webugana muchale no. No. Bamaleba bawowe na sifu okuchala chitegezaje okuchala kwe kubako nebyo kwata no no chale wasenga ngo ino buchi no mbato mwina ati uliriza no bawuna emitwalo jena kigala kula gabofumbo butukufu Obutukuvu buja after kinunga kimaze okubeera otowabya. Ole musajja muganda sali kowenchima. Obufumbo butukuvu kiki? Obufumbo bwobo amukatiddwa. Bwobo tobumanyi olabika. Nze bumanyi. Kati mukunyonyola. Obufumbo butukuvu. Ye mama w'omukyala. Oba tata w'omukyala. Oba bombi. Oba omuntu amuyinako obuvunaanyizibwa. Oba bamuyinako obuvunaanyizibwa. Okukwasa muwala wabwe mu butongole atoki kyusiza uliriza okukwasa muwala wabwe mu butongole bagamba nti muli shidi muwala fe wuyo jukira bomba mwakiziganya dda okay. Nti muwala fe wuyo mugende mukole ki mubere mwenda bwe bufumbo obutukuvu kakati ekibufuza nti no buliligo oba naki nti yendo omusumba zina abagatta mu dini oba okuba wowa muki mu dini okay bufumbo buki nenyenge chikulembera tata womuwalo oba mama okukiza nti beda nomuki okichusiza bufumbo kakati guchiyogera ko kuchala simanya kwanjula bichi ebyo byonna bijja after chino na chimazo kati sewanya nawo yakole ensobi kakati gwesewanya na okwato busibiwo wechina toyina oli bubi osula bubi oli bubi ezero ko chapangisa kazi bubi okwata sente oziwa omuntu gotamanyiko ya damayiti le bola bamuko ekati nasifu andi uliza nasifu katono nokata no gamba simanya ono muko muko ya kuwa nasifu katono nyo oyogedde okufumba butukufu sewanya na mumbera mwali ndi abana benyini benyini bagoba nyabwe waka ne bagoba tata wabwe yafa oshitegeera nono mugada wabwe yajja nenga balaga bamusindikiriza akole ki agende kati obufumba ebuna tukula butya ngambutufu na abalinzo barungamya nabo babe fulira datula bati waneno family seno ross seno tuli bantu bakuu enjara tomanyi wabwe tomanyi mama we tomanyi ba family ye wozira mwe byo ngatugenda maso watosode binziramu echo ngatuchivavu ngatuda togera kusikumbereri wo yase wanyana mama yes. Mama wa mubiru ne angela beka tene wa mugoba yes tata wa mubiru yafa ne mama wa angela yafa katogambe ufumbo butukuvu bazadde kati oyo mukazi kati oyo mukazi atasoyede kugamati munnayi embere eri wafe bweti ne bweti oba tuyite wano ne bweti tusolo kugukawana oyo aba mukazi muba bina future naeze wenawe kala mune sewanyana yangambe chitu chino echamazima bwotunulira okulungi bwoli omukyala nekikula ki ebyo ebirala birabena bino bitenga bali no soko tuliye chechiri era na wano chendooza echimuluma nabya senta abiera bidi chendooza echimuluma kubanga yabadde atuke kisana agamba wakiriza natugeye wagana ezange nzagala kitegeza ye akasende kaliwo ngamba idawe nene musasi omukazi wa mulaba we yali afana na katika kubule bidisizo tutomeza omuka ogano tumubira omuchalo wo musanze wonna wakaite bichali ku musanze baza mabara chimbi dula mbikesa makubo wayo ndio basanze no nakuba kama mchimbuli wichogerwa nakuba toyagala kumanya bikola chi bidirira na sifu simu tute muntu waka mutandise buchi mbo amazima ga katonda enchane ona kero mukazi ongaaga kutira munju kubanga akusse
tolina kugenda kunyumiza biboozi byo. Kubanga kimuyagala tuweyagala kumanya nti omukazi oli bannaye wembanzi agadde nyinza mufollowing atya weba kibadde ekizibu ntandikira wa tolina kyomanyi oli awo oteetera buteetezi na mukazi olwokubanyirira okwalabika bulungi. So kakati kino abavubuka ffenna waliwo abavubuka tuli mbufumbo obanga muli mbufumbo nga ddala mutufe obufumbo bwammwe si butukuvu mugende mutukuze obufumbo bwammwe mugende babawoowe mugende babagatte. Kakati mwababa tebannaba kubanga mufumbira mukyalina ba boyfriend bamwe mukyateetera muli amuteekateeka banne temukkiriza kubeera nabo nga tebamaze bawoowa oba kubagatta banne ebyokukyala okwanjula embaga mubikole nga mufumbira naye mba temulina mugende babagatte babawoowe mugende mufumbira. Kati yoyo mukulu na sifu sali kale tugenda kukwatagana ndowooza ku lunaku olwa Saturday mu show yaffe endala nze Ssegawa Mulishika.